Kale, mwebale kutugoberera agange nchali wa Somanuel nsubira muri bulungi mwebale kubera yo. Ebikolwa ebikambikambi bichangira kugenda maso nokuyoleka nga bitugenda munaku zokulayira okugenda okubera munaku bwenkya era 11 ekya 12 ku lwokusatu. Omusajja ono foma eyali RDC we Jinja Eric Sakwa mumujukira mbisira byokulonda omusajja ya trending nnyo olw'ebyo byakola mu bitundu bya Jinja awo. Naye oluvannyuma n'abeera suspended ndozo mukulu waga wai ozize emisango mingi otuse n'obatuse n'okufumbu n'obulamu bwabwe otuse n'okufaamu kitundu kyo sooka opulinge off. Omusajja ono abadde ku makya mu bitundu bye nnaakulabyawo agafulumiyo gali nti waliwo ekibinja ky'abantu ekibale kyagala okwokya emmotoka ye bwe bagikasukidde bomu bibomu ebikolerere era emmotoka ebadde namba yugi 3348C naye ng'etaasiddwa abantu abatuuze ababadde araundi awo kitundu oluvannyuma lw'okulaba omuntu omu ku bantu abo mbu ng'agezaako kuba ng'akasuka ku mmotoka eno bomu endala. Emmotoka eno ekutta akaliro teyidde kuggwaawo naye eyiddeko naddala emabega emmotoka ebadde kika kya Isuzu ze muyita double cabin wetu webadde era emmotoka eno munange ebyo bigituuseeko. So guno si gwe gusoose waliwo ne report seere zaafulumye waliwo emmotoka era gye nawuliddeko mu kitundu kyali kitundu ki nje era nayo baagisuddeko bibomu ebikolerere. Ennaku zino zonna zonna gavumenti zengeri alikaba ebyokwerinda nga bagamba mbu waliwo ekibinja ky'abantu abeeteeseteese okukola efujjo amidst okulayirako omukulembeze w'eggwanga era nga wagenda kubaawo emiwunyo emivuyovuyo bo gye bagamba nti bagirondoola bagyetegereza bulungi nnyo okusobola okuba nga ensonga zino bazikwasaganya waleme kubaawo ate kyonna ekigaana okusinziira ku bannaffe abo ab'ebyokwerinda naye nga obunkenke bungi amidisita okulayira kuno ebintu tunga bino tujja tubira bijja byeyoleka mu bigenda maaso bijja byeyoleka mpolampola bajja bateekawo muvuyovuyo kati ngono ku makya emmotoka ebakedde ejjokya kati tetunaba kufuna reports kubaani nakigendera ki kyebalina wabula bo abatusingako bategeeza eggwanga lino be bagenda maaso n'okubanga bakola ki batunyonyola nti wala bagenda kukola kino wala bagenda kukola kiri kale nawe tuli naye nga katwesabire okulayira ku gw'emirembe ate tulabe ebidda ku mbere begendereza baleme kubanga ate ofuuka victim ow'ebyo binaabaawo singa oba tewegendereza. Ebyokwenda biri tight era nga buli wamu gavumenti yasuddedde enkesi zaayo ab'ebyokwenda bali buli wamu to make sure nti basasuwalenga abakulembeze 12 abasuubira okubeera wano ku lunaku lw'okulayira. Nze wa Somanuel.